وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. أما بعد، متندا مجفقا الله سبحانه وتعالى فكسانت ياسين زوا مبتوف تغطي واكوش انتشاراتنا تمسابا سوكسا سيراني ميرنبي كويشتي وينيو نبوة في محمد صلى الله عليه وسلم نابا قبري زيبونا أبانا مقبري وكتوسو نكوي تلسين كان ويشتي و الله سبحانه وتعالى تشاقنا ما سنجتاب شفه بداية المتفقه شرح يا روضة المتنزه ngatuli ku kitabu al-janaiz kitabu al-janaiz iranga twasembyayo okutunulira al-adabu allati qabla al-wafat empisa ezibeerawo ezigwana okweyisa muno okuyisa omuntu omulwadde nga tannaba kufa Tukoma kumpise gamba talqinuhu ash-shahada. Talqinu chigamu cha warabu millaqana yulaqinu talqina. Fahuwa mulaqinun wa mulaqanu. Chigambo cha warabu talqinu. Talqinu chitegeza kwatuza. Talqinu chitegeza kwatuza muntu. Uliwa gamba. Mulakkani millaqana yulaqinu talqina fahuwa mulaqinu wa mulaqanu kitegwa kubanga waliwa abantu babiri mulaqinu ne mulaqanu mulaqinu ya yatuza naam mulaqinu ne mulaqanu gwebatuza kati kiba kitegeeza ekigambo talakaini ekyo Waarabu Luganda bakadde baffe kyebaze basomesa ebbanga lyonna nga balakkana abafu ababa bafudde ne bagenda ku ntana zaabwe nga bamaze okuziika omuntu ne bajjayo akatabo ne bamulakkana ne bamusomera talakaini kitegeeza ekikolwa ekyo si kituufu kubanga talqinu ekisooka talqinu oba talakaini ekisooka da talakaini bwe tuba tukigandawaza abantu bagitegeera talakaini talakaini gyeri nga tebakutudde bigambo kwaliwo yawulira nga njogera ekyo nakikutula nagaseka wamwe kokka okeyakutulamu nagamba talakaini gyeri nakakutulako kokka bakandaga nga ndiyo Masaka seka wamwe wuno yennyini agambye talakaini ekola ki jeri yakutula kokoka uno yennyina agambye talakaini jeri naam talakaini jeri kye kisooka nga ekyokubiri nabbi sallallahu alayhi wasallama yakola talakaini nabbi yagikola ekyokusatu yagiragira byebintu bisatu talakaini jeri ntuufu ekyokubiri nabbi sallallahu alayhi wasallama yagikola ekyokusatu yagiragira bigambo bisatu ekisooka talqain tugamba tya nti gyeri kwe kuba nti ekigambo talqin kitegeeza kwatuza muntu gyekiri omuntu kyonna ky'omwatuzza mu lulimi Waarabu bagamba faqad laqantahu omwatuzza ne bw'omugamba kyenkugambye okiwulidde ddamu kyenkugambye eyo talqin kitegeeza gyeri ekigambo talqinu gyekiri okwatuza omuntu gyekiri mu lulimi Waarabu طيب ekyokubiri tugambye tutya nabbi sallallahu alayhi wasallam yakikola ki yakikola ekisooka yadda mu lulimi Waarabu talakaini ekwatagana ku bantu ababiri nga weebali ayatula n'ayatuza wateekwa okubaawo ayatula n'ayatuza kati bwe tudda ku muntu amaze okuziikibwa mu ntaana bw'omuyita n'omugamba ya mustafa
mutabani wa Adam. Jukira endagaano gye wakola ne Allah eyakujja ku mugongo gwa taatawo Adam oba eyakufulumya mu lubuto lwa maamawo. N'omugamba yeyokuba nti oyawula Allah tabaraka wa taala omu yekka. Akuddamu kati sigala mu makulu ga talqin, ga talqinu, attalqinu kyekyoluwarabu. Talakaini luwarabu Luganda lwewaffe, talakaini. Talqinu kyekyoluwarabu. Mustafa mutabani wa Abdallah ayitaba gamba ne mugamba kyemugamba Adamu kigeza eyo tebe ya talakaini. Kuba talakaini entuufu gw'ogamba ekigambo ateeka okuba akuddamu. Kiba kiri kati talakaini eyokugendako omuntu gwe bamaze okuziika mu ntaana nga bamutaddeyo n'omuyita n'otandika omulakkana ebigambo tebeera ntuufu mu lulimi Oluwarabu. Mu lulimi Oluwarabu si ntuufu. Kyekigaana okubeera entuufu kubanga gw'ogamba ebigambo ebyo takola ki? Takuddamu. Ate talqinu eteeka okubanga eriko mulaqinun wa mulaqqan, ismu lfailu wa ismu almaful. Idhan mu lulimi Oluwarabu si kituufu. Tayib, tugambye ekyokubiri mbaka sallallahu alaihi wasallama yagikola. Mbaka sallallahu alaihi wasallama yagikola atya? Yagikolako emirundi ebiri egisinga okubeera mu hadith egirikiri ennyo. Omulundi ogusooka taatawe omuto Abu Talib bwe yalwala, bwe yali anatera okufa, omubaka alayhi salatu wassalaamu n'agenda we yali n'amusiŋŋana nga yeetoolodde abasajja babiri oba basatu abashiri ku bakaŋŋaaŋa, n'amugamba ya ammi, yagenda ewaani ew'omulwadde anaatera okufa. Nabbi teyagenda waani? Teyagenda ku ntaana yonna nga bamaze okuziika omuntu. Yagenda ow'omulwadde taata w'omuto ng'anaatera okufa. Akukeetegereze, agenze kumulakkana. N'amugamba ya ammi, taata wange, qul la ilaha illa Allah, tola shahada. Kalimatan, ekigambo ekyo bwe kyogedde, ashhadu laka biha inda Allahi yawma alqiyama. Ebisigadde wa Allah nja kukuwaako obujulizi. Amakulu ebisigadde wa Allah webireke. Nze nja kukuweereza naye tola shahada. Abu Talib n'awuliriza ebigambo Nabbi sallallahu alayhi wa sallam byali amugambye. Bana abasajja ne bamugamba atarugabu an millati Abdul Muttalib, owange oyagala kuva ku nkola y'abajjajjaabo ba Abdul Muttalib, amakulu oyagala kuva ku nnono obuwangwa. N'akiwulira nakyo Nabbi sallallahu alayhi wa sallam fa'ada, n'amuddamu ogwokubiri nabo ne bamuddamu, n'amuddamu ogwokusatu nabo ne bamuddamu. Riwaya bonna bamulakkana, ekyo kituufu nnyo kyoyogedde. Ne bali nga bamulakkana, Nabbi amulakkana ne bali bamukola ki? Bamulakkana. Era waliwo riwaya egamba nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam omusajja oyo yamugamba nti ya rasul, yamugamba nti mwana wange senga, sikutya wana abasajja kugamba nti ntidde kufa. Ekigambo ekyo naali kyogedde. N'asalawo afe nga omuzira omushiriku. Riwaya yakyogera dda, yagamba mwana wange senga, sikutya bano kulowooza nti okufa kwentidde. N'alyogedde ekigambo ekyo kubanga n'emabega yali yamugambako dda nti laisa ala wajihi lardi, kuno ku nsi tekuliiko diini nnungi nga diini ya y'omutabani wake. Yali yakimugambako edda mulamu wa mulanga akyali mwana ku nsi kuno siwali diini nnungi ng'eddiini yo. Kati wano ku ssaawa esembayo amugamba bano bajja kulowooza nti de kufa, nenkankana nenterebuka naye n'asawo n'afa ng'omuzira omuzira omushiriku. Kaakati bwe bamugamba ogwokusatu qala huwa ala millati Abdul Muttalib, rawi wa hadisi teyayogera nti ye, wabula weyatuuka ku ekikalega yakikyusa kubanga ekibi tebakinasaba kulega huwa n'akyeggyako. Naye nga siyaka ya hadisi yali ayina okugamba n'agamba nti n'agamba nti naye olw'okuba ekyo tasobola kyetekawo rawi lhadisi olw'obubi waakyo n'agamba huwa n'agisorafa n'agiza huwa qala huwa ala millati Abdul Muttalib. N'agamba ye afiiridde, n'atagamba era ne mutabya fiqi bakikozesa bafuqaha. Tebagamba intalaktu zawjati, baga intalaka rajulun zawjata, baitekaku rajulu kubanga yaga intalaktu zawjati
tebaga alfaze zembi tebaga zete kako tebaza agalira dalabu ojiswara fanga nojiza kumlala nechikolo ekibi bobanga okikubira ke kifananyi eh mathala uga sengo musajja anywe do mwenge toche kubira ko no gamba gwe eh senga sengo musajja akoze eki sengo musajja anywe do mwenge kuba towegeza ko gwe kunya mwenge eh sengo musajja agwa mushirika toga senga toche yogera ko tegedde kati alfadhu bwe tubiru nabo noge ndo tatalba kutubul hadith barruwatu ba hadithi bwatuka ku kigambo nga kibi lafu bajichusa najiteka imma kufa'ili ya chikoze nyini obalo woze bo chikola siyaki ye kibi toje tusako eh ay kubanga ebigambo rusi bi kwatagana ni alfaz solo che yogera ko ne chikwata kati yesungachi babijja ko ne babiteka kubala kati yakizza kuyenga tuhuwa ala millati abdul mutalib nagana ogamba wa aba yaqula la ilaha illa allah nagana ogamba ti la ilaha illa allah kitujje wawo just ekikulu kimu nga de waliwe ekikulu ennyo mu ebyo abotu alibi yategeera nti botola shahada newe badda chikemu ebyabo bo bivuddeko ekyo kikulu nnyo abantu bano kye kyabalimu kutegeera bo balowooza nti osobola okutola shahada ate ne bino bikola ki senga abotu alibi yali musajja mufere yali badda asobola okutola shahada n'asanyusa nabbi namga yo shahada nti joyagala yukanjitole naye ngomutima gusigadde kubiri naye yamanyira nti botola shahada yi yali akimanyi bulungi nnyo newe badda chikechi biri obokoze eki obobivuddeko kati kyobola yafanga omushiriko omuzira n'agaana okutoola shahada kuba yakimaya bwagitoola biri ababivuddeko era ne bali kibaali bamugamba atarugabu an millati abdul mutalib nabo benyini baali bakimanyi bulungi nnyo nti omuntu wakkiririza obusiraamu enkola ze nono n'obuwangwa aba azikoze eki azivuddemu kati kyekyewuunyisa okuba nti omushiriko yafanga mushiriko abotwalibi ne banne bali bategeera bulungi nnyo amakulu ga shahada okusinga abantu nasiisa abatuula mizikiti abategeera nti shahada yesobola okubeerawo naye tekulobera kukola ki tekulobera kubaako n'engeri gy'otambulamu ey'ekinnansi bo nga bali mu mizikiti kati abotwalibi ali mu muliro abasingira ddala nnyo okutegeera amakulu ga shahada kuba yagitegeera dakikemu kye kyali kimugaanyi yali badde agitoola naye ngaakimanya ali eri naye yakimanyirawo nti woogitoolera bwoti kati mu njogere nangu yali mukhlisun yali mushirikun mukhalisu kana indahu ikhlasu fi shirkihi yalina ikhlasu nene okuba nti emirimu gyagikola muki yitagatta ku bajjajjaabwe era kyobalaba bwe bali baleesi abasiraamu abaasaala nga bebasamira ne babayingiza omuliro abotwalibi n'abalabako agendaga abo mubakube nnyo kuba babaakola ne bidia bavangaeno mu byaffe ate ne bagerako ne mizikiti emizikiti gyabendi mwali mujagazaki babakube nnyo bwobeera mushiriku bera mushirikun khalisu bwobeera musiraamu yayo alazina amanu dukulu fi silmi kaafa tobeera naaga oyimiriddeko eno n'eno abotwalibi ajja kusika nga bakkuba ge bamwongere kuba yagendako ne mizikiti gyabendi wali ojagazaki imma bereeno kati tokolanga byakijega nojjako muziki nabo mala abalongo bwotekayirize ali muhimu muziki tubaye twagalawo ekyokubiri wano abotwalibi nabbi saa sallama yagendawo ng'agenda kufa n'amulakkana yagenda wa muntu mulamu anaatera okukola ki okufa taib owokubiri mbaka sallallahu alayhi wasallam yalina omuvubuka eyali amuweereza bambagambe yali amutegekeranga tto n'amazzi gawuzu omusajja yali muyudaaya omuvubuka omubaka alayhi salatu wassalamu gwe mulundi ogwokubiri ng'akola talakayini n'agenda ew'omuvubuka era nga ali mu bulwadde fi sakarati lmaut gwe mulundi ogwokubiri nabbi akola talakayini agenze ew'omuvubuka mulwadde bamutemezaako era bashurah alhadisi abamuboogera nti nabbi salallahu alihi wasallama bwe bamugamba nti omuvubuka anaatera okufa yafulumanga n'engoye yagenda azisibira mu kkubaawo nga zikulula ng'enkutu agenda lwaki amusinkane nga tanaba kufa yagenda azisibira mu kkubo bw'ati ng'ayanguyira asiŋŋane omuvubuka bwe yatuukawo n'asiŋŋanawo ne taata weyo omuvubuka n'amugamba ya gulam muvubuka kul la ilaha illallah tola shahada au kama qala sallallahu alayhi wa sallam kul la ilaha illallah faltafata ila abihi omuvubuka n'akyuka n'atunulira taata we wa ka'annahu yastashiruhu ng'alinga amwebuuzaako taata owulidde tugira taata we mu yudaaya
Nabi sallama yabadde wanga nomuvuka amuweereza. Kati nabi amugambe ya gulam kulla ilaha illallah. Omuvuka yachuka buchusi natunulira tatawe. Tatawe mu Buyudaaya bwe Allah namuwa omutima omulungi omuzibu. Namugamba atwi abal qasim. Gondi ya tatawa qasim chagambe. Omuvuka nagamba ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Nafa. Weyamala okufa nabi sallama yafuruma awali omuvubuka oyo nga yatabassa mudhahikan. Asika mwenyam nagat alhamdulillahi alladhi anqadahu bi minan nar. Nibaza Allah awenyezo omwana no muliro nga ayisiza kunze. Ate wali awali tatawe abotu alibi yavaawo nga akaba mbaka sallallahu alaihi wasallam. Natukano gamba la astaghfiranna laka ma lam unha anka. Ngenda sigala nga nsaba Allah. Kubera nga kusonyiwe ebbanga linabanga sinaganibwa. Allah namugana. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. أولي تاتاوي يفاونغا كابا غوينا كورغاندا أولي يومبوكا غواتينا كورغاندا ورفاني مرا شهادة نبي يفاونغا أسيكا غا إسانيو لمجود إشيلا غانت قتي أورغاندا روان نبي نونو ويروسينغا لولي أتكال وروكوبا لولي روالي ركتسيو نغوروان نوح وروكتوكاو Nuhu no mwana yigwazalira ddala oluganda lwakutukawo nga Allah ya lukutulawo nga innahu laysa min ahlika oyo mwana siwa mbantu bo lwachi innahu amalun ghayru salih simuli mulungi oluganda olwa shahada luba ya ruzito okusinga oluganda olwo musayi ku muntu eyawakanya Allah tabaraka wa taala idhan kati wano kitubali twagalamu ekyo kubiri bashiro bo kitegedde mu bigambo bino twali twagalamu ekigambo kimu nti nabbi yakola talakaini Ni yajikola kubachi kubalamu. Ti yajikola kubachi kubazikiddwa abali mu ntaana. Yajikola kumulamu. Asembereddo okufa. Gubaita muhtadhiru. Muhtadhiru yasembereddo okufa. Omuntu bamutuuma erinnya ery'ekintu olusi kyaliraanye. Kati yagada hadisi egenda kwogera wano. Kakati tuvurene che kigambe baga wano nabbi yogera lakinu mautakum muigoru limi nabbi agambye chi mautakum obutasoma lulimi bwe bubatawanya kati nawo tugenda gendawo siwe chiri aha tumaze kati ensonga bbiri talakaini cheri mu lulimi lwarabu kubanga kwatu zachi muntu kumugamba chintu na chiddamu ekyo kubitula bye nabbi yajikola chi Yajikola ku bantu abanatero kola ki abalwadde abayi abanatero kufa kakati ate obujulizi ngajiragira bibintu bisatu twagambe era yajikola ki yajiragira talakai nabbi yajikola ki yajiragira aha kati tugende wano Sheikh agamba ana abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu qala abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu agamba قال رسول الله صلى الله عليه وسلم امبكوا الله كساسني من مبيركو يي يغامبا لقنوا موتاكم ماتوزي ها وما توغا تلكين تشيغا كولا شي ماتوزي موتاكم ابفوبا موي لا اله الا الله اتشغامبو لا اله الا الله حديث انتوفو الى مسلم وجود هارونا ماتوزا باشي ابفوبا موي كاتولي واغامبا Nti haa mula bin Nabi sallallahu alayhi wa sallama agamba bachi bafuba mwe. Nitu gamba nti wano Nabi sallallahu alayhi wa sallama ya koze sa lafzi yomufu lili mujawira. Uroku banti jasi umutu bamuita echintu chali dhani. Bamuita echintu mulimi ulwarabu ni muluganda jechiri. Tuja kule tamu warabu ni muluganda. Ni muluganda jechiri ngo umutu bamuita erinyali echintu chasembelede okugendamu obachavudemu. Kati omuntu senga wangaddeko nawe nga kumanyi wava mu kyalo naje nakwetanaga mu nnakyalo obera mu kyalo sawezo naye lwaki anta hadithu ahadin bil albadia oli wakava mu kyalo waze wichi bilia mabega waze wichi kati msale wakunaga mu nnakyalo oli mu kyalo Lwachi oli mupya muchi mu kibuga kakati wakadhalika no muntu avudde ebulaya avudde wa musezi na manyaga siya ezo ya kadda kati munna bulaya ogamba ki abali bulaya abatali bulaya obo muyise erinya erya ekintu kiyakakola ki siyakavam
wakadhali kwa ilo mtu asobola okuyitibwa erinnya lya kintu kye yakavaamu obeera ekintu kyalagamu. Kati Nabi sallallahu alayhi wasallama yabayita erinnya erya embeera gye bagendamu. Allah tabaraka wa taala yennyini nabbi yalimuyita n'amugamba innaka mayitu. Eyo aya yakka ku nabbi ng'ali mu kabuli, kati ku ntegera y'abali eba yamukkako ng'ali mu kabuli, kubanga bo buli oba buli ekigambo mayiti bategeezamu atekwa kubanga amaze okukola ki ku ntegera yaabwe. Eyo aya ebisse ku nabbi ng'ali mu kabuli n'akola n'agitubeereza Allah amugaye innaka mayitu, mazima gwe olimuki olimufu, wa innahum mayitun, nabo bakola ki, nabo bafu. Tegeza naffe atebeseeko naffe tuba tuli mukabuli, abatagituweereza abagitusomeredde busomerezi eriwa gye tuli mu ntaana kyokka bannange. Allahu akbar, waliwo ebintu ebikusobera. Ekyo nno sheekhe yagaatoga tibamanyi luwarabu, sheekhe nga mukulu nnyo aliyo kawempe kya ddono yaga tibamanyi luwarabu, wano wenyini nabbi yagamba lakinu mautakum. Kati naffe tumugamba sheekhe allu gamba nabbi innaka mayitun, yali mukabuli nalyoka musako aya wa innahum mayitun, nabo bakola ki, nabo bafu. Tiba abasahaba bonna bali mukabuli, nabbi abasomera ki kitegeeza aya yakakubafu. Kiba kitegeeza wano Allah yayita nabbi embeera gyagenda mu maaso. Kati ne nabbi sallallahu alayhi wasallam yatugamba lakinu mautakum bi'itibari ma sayakunu, okusinzira kwekyo kyebagenda okubeera wali maaso bagenda kufa. Kati omuntu muhtadhir irazi nazo na empisa zetu soma muqaddimat lilmaut, bibikola ki miqaddima ya kufa, embeera y'omuntu agenda okufa. Tuli mu kitabu lijanaiz, niwe laba sheikh alese ebintu ebikola ku muntu omulwadde, lwaki amulese mu kitabu lijanaiz? Kubanga waka annahu mayit, alinga yafudida aliko kikuba mukono mulakkani shahada. Nolwekyo talakayini mu bufunze kigambo kya Luwarabu gye kiri kitegeeza kwatuza muntu. Ekyokubiri nabbi talakayini yagikola, eyatuza banaatera kufa. Ekyokusatu naffe n'atulagira okubeera nga twatuza abafu baffe banaatera okufa, ekigambo la ilaha illallah. Wajumulatuhu annahu yambagi, okunyonyola ekyo kigwana liman hadhara indahu man hadharatuhu lwafaatu. Nzize emabega ndowooza. Qala ibn Qudama, Imam ibn Qudama rahimahullah ta'ala muwaffaq, agamba wa yulaqinuhu qawla la ilaha illa Allah, amatu ze kigambo la ilaha illa Allah, wa qala lana agamba wa yakunu dhalika fi lutfin, embera jo mwatu zamwe kigambo echo ebere ya mpola mpola ya bukwata mpola, mwatu ze mpola mpola fi lutfin mpola mpola wa mudarati wala yukarriru alayhi, okubeera nti omuddingana mu mpola mpola naye ate tomuddingana mu mbeere ey'okumulumiriza nga bwe twalaba Said ibn Musayyib bobaani bwe twalabakona yali agenda okufa ng'oli amuli bubi, amwatuza gamba la ilaha illallah, gamba la ilaha namugamba innaka lasta muhsin, ekyo kyokula tolongoosa gwe bagamba agamba ekyo yali agenda okufa yali agamba oli yamusomesezaawo yaga ekyo tolongoosa. Yali amusomesa kati namusomesa talakayini ate bweyina okuba yali amuddingana nga gamba la ilaha illallah, gamba la ilaha illallah, gamba la ilaha illallah, nangwa nta lasta bi muhsin, ekyo kyokola tolongoosa, toyina na bulongoosa bw'okola wabula oyonoona bwonoonyi. Mulwadde muyali kundi yasomesa namugamba nti ekigambo la ilaha illallah bw'okyogera n'owulira nga nkyogedde sirika, okutuusa bw'onoowulira nga njogeddeyo ebigambo ebirala awuddemu ngambi ati bw'oba gwe oyinza okuvaawaawo nti nedda kanviwo wano ono ammaze ate oba okyamugamba ki? Twamulaba wano yali mumanyi munene era ku masala ga tikraru ashahada au talqin, yani wala yukarriru alayhi, tokimuddinganya nnyo gamba la ilaha illallah, gamba la ilaha illallah wala yudjaruhu, era tamuteeka mu mbeera ey'okumukanga okumwetamisa omukanga n'omwetamisa illa ayatakallama bishaiin, era nono sheikh ibn Qudama kyagambye illa ayatakallama bishaii, okujjako ng'owulidde yalina kyayogedde ekirala. Kati omuntu tomukangukira wala yudhjiruhu
wala yuzjiruhu illa ayatakallama bishitambira mumbera ya kumukanga kumukandura wala yuzjiruhu illa ayatakallama bishayin kujjako nga ayogedde ekigambo ekira tumumala ku mirembe fayuidu talqinahu kati wawulira nga ayogedde ebira namuddamu okumulakkana litakuna la ilaha illa allahu آخر كلامه شدو كتبيري شغنبو لا إله إلا الله نقولو شاسم بزا يوكو غرا يولو نونا نصواهو يشوكو بانت تلقيني يقولا كمولام أنا تروكفا بامو أغرام شابا كولا شي شابا سيمبيا وني حديث ريغينا كجا كويشو تنين نص على هذا أحمد إمام أحمد شغنبو شيو غرا قال ابن عثيمين رحمه الله تعالى إمام ابن عثيمين تينا غامبا ينبغي في هذا chigwa na mweye mbera ayunzara ila hali maridhi okutunulira mbera yo mulwaddo ne lyetya omulwaddo gwengendo okulambula lyatya fa in kana al maridhu qawiyan yatahammalu bwabera ngo omulwaddo musajjo mulamu gumu yatahammala so no kugumikiriza mbera yo nayo nagwe jolese oboli wa muliro nnyo nga kugumikiriza oboli wa pole pole nga kugumikiriza yeta jja kufayo awanga demba mutashaddidina ne bamutasahirina kati nga yeta ina cha fayo nyo yatahammalu imbera yujuzina yajiguminkiriza au kana kafira asobola kubanga mukafu fa innahu yu'maru fayuqalu oyo yalagirwa bwabira nga abadde mugumu nnyo osobola omugamba gumbigamba la ilaha illallah ni waliwo gwoinzo gamba atenga mutitizi nnyo kati oyo yatalqawiyo oyinzo muga nga mutitizi nnyo nomba ngo gumkutudde na ogezo kulanga ngina kufa ungamba shahada na kutukira yonga ayomba na wate kati ngolese lutalo lulala akuyomba ogenzo kulanga ngenda kufa ha no no bodda bali wana bogere bigambe birungi kungamba shahada sawe ogenzo kulasi mungapi ah okukala takutukide mukuyomba munjagaliza kufa chitegezo wedda ogenzo kulanga si chali nawo wadde chigambo kati oyo oyo mutiti zate otasobola kutahammala oyo yogera bogezi la ilaha illallah la ilaha illallah woyogera bogezi kuweka tom gamba gamba la gwa la ilaha illallah la ilaha illallah gweyogera bibyo nga wa tom gamba ni baba amanyi mugambe gamba la ilaha illallah oba mukafa teyo mukafa mugambe da gamba la ilaha illallah ilaha illallah itegeza chi kubantu okirizo yaula allah yeka wo sinza tom gatta ko chirira cho yo mukafa mugamba kati idan shekha ganti ya masala gali mu tafsir wabera wa amanyi oba mukafa omugamba kila waba munafu tom gamba gwe kyogere فيقال يا غامبي وقل لا اله الا الله اذا كان النبي بيقول اكولي ومفوكا نتاتاوي ابو النبي يبغامبي ادلا قل لا اله الا الله بابا لي سبسرا رواشي اختم حياتك بلا اله الا الله ومغامبي برامبو مناي بسمبيو ني تشغامبو لا اله الا الله سمبيو ني فواتولا ولو مغانا في تسمعنا يوالك الصديق تسمعنا يوالك الصديق يا تاتاوي يا ماتوزا yangamba nokungamba ngatatawali mudwali namulikolinga namulikolinga yawanga tatawe simusilam tatawe ngamgamba gamba la ilaha illallah ngamzee takiriza katikoye sawe zasema wiche semba yeyo namgamba tatagamba la ilaha illallah nafunayo ne manyina yaliwone bamulikolinga na gamba la ilaha illallah muhammadur rasul namgamba usilam zinganze usilam si yabanzika ngamusilam nisilam si nafa bamuzikeyo saidze kayunga bugere abasajja tebamuzika mu kesi ayayayaye gorutalo lwali wali yakanabalaga video ngababikiriza nide tebikola wano ibi tebikola wano nankubira ekironda abasajja bali nye mchoto nemga amuleke bamuzike ngawe bagala obusilamu we wa Allah jebu ninga tata uya tulashara nokumulikodi nga namulikodi namubuza nebyo kusala byukusala kati bibira bitya kati yo ya al-ibra kubanti ya tulashara baba muzise kumsalaba baba mkoze bata babiche bikate bichali nsonga Allah ya muwaffaqa na tola shahada kati omuntu bwatyo ngo muri kumpi mugambe uyo mugambi ya dagamba la ilaha illa Allah muna ya Allah subhanahu kusasira nabanga chechino cha akhtim hayataka bila ilaha illa munange obula mbo wali busembeza yone chigambo la ilaha illa Allah nani nachitekezaji akwaula Allah kubanga wo sinza yekka tagatibwa ko chintu dala mbaka Muhammadi mudwera mbakawe era kitegeza kuba nto yingi dobsira naga sina mtawana atenchegu yachi na jitola kati omugamba
وما أشبه ذلك نفانا نكبو يبتو وإن كان مسلما ضعيفا الذي سبق أن تكلمنا عنه بابلا نمسجى مسلم نيم نفو منافا سوى إيمان نيو سوى مدرسة سوى مسوم نيو فإنه لا يؤمر تملاقيرا نمناك يتلاقيروا ويتلاقيروا وإنما يذكر الله عنده الله يقرواك والي حتى يسمع فيتذكر كتوسا نيرو أشولي لا najjukira na ddingo na sajjo nunga ddinga na shahada ali kubuladi oba ahizo kuba na gamba nze nange mune kanchogerera naye natani ko kuchogera goyo okanya kuogera pereza ku mazzi oga la ilaha illallah ngabujjana ko mbika ko kubigera la ilaha illallah nga umubika kubigere buli chagambo muwereza la ilaha illallah te kuva kumumwa naka sajjo nga ddinga la ilaha illallah kwakanga na yaji koze echi nga ajogedde wa hadha tafsiru ma'khudhu من الأثري والنظري شيخ أغامبا تفسير يوكو نيوراتي واماني على جيروان ومكافو أتالي واماني توغي دوالي من الأثري ولو آثاري نغبت وعلى بسعيد بن مسيب وبومرالا نابل لغيرو زيكو آثاري زابرونغوفو والنظر نبتو باتو نولي دي مبيري زابري جو مكويتا جريزا ناو لابا متوفنغا ومونتو بابيرانغا يانيغا نيغادا تالي نيوكو بيا ديني to mumala ko mirembe wabula yogera bogezi la ilaha illallah ayinza okuganira da navuma n'obusilamu nawe nakuvuma nebira nakola ki nakujjako bira lya kuwadde nga tulabo njagaliza nakufa byonna bikujjako byonna nali kuwadde na mbikujje kulete amalame wana nalete dame nali kyusa sigala mu banga byonna nebya apa nabitumya geno tebya apa byange wana buli jusi mainti sura nawe njagaliza kufa bijukula ngo muntu mulamu kumbe nawe wesunga lwendifa untuza tuza shahada kakati omuntu bwati abawa kwata mpola yayize okufanga afudde abadde asalako atindo bimujira ko ddala masala limadha yulaqanu almuhtadhiru la ilaha illa allah wacho omuntu anatera okufa bamatu ze kigambe ekyo عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بقى يا غامبا ينسونغا من كان اخر كلامه لا اله الا الله دخل الجنه ينسونغا منت وابيرا غامكمرزا يي بغامبو بي اسيمبيزا يي غامبو لا اله الا الله ايينغي الجنه سبح الله في ناجتوي ني حديث يا ابي ذر قال اتيت النبي صلى الله عليه وسلم نغندي والنبي وعليه ثوب ابيض ان النبي يلي بيسيكو رغويرو رويرو وهو نائم غاليه بسي تكيزا بسلو مسوكه انجر سنه هي سنه اي نعم تجرا بيكو يغني والنبي مسنا يبيسيكو رغوي غالوشي غالوي تكيزا كو السوكه انجرتي من هي سنه نبي اجكوزا ثم اتيت ولفنيما نمغندا ولي النبي وقد استيقظ نمسينا اتينغا كوزيكي غازوكسي فقال انا غامبا ما من عبد تلمد قال لا اله الا الله ايوغرا شغامبو لا اله الا الله ثم مات على ذلك نافيدا كويشي شغامبو دخل الجنه كوجاكو غا ينجل الجنه قلت تنبامو غامبا وان زنا وان سرق نيوالي بلا يباكو نيوالي بلا ييندا قال وان زنا وان سرق نيوالي بلا يبا نيوالي بلا ييندا قلت نمدامو غوكوبيري وان زنا وان سرق نيوالي بلا ييندا نيوالي بلا يبا قال نبينا كانت وان زنا وان سرق نوالي بيرا يايندا نوالي بيرا يابا قلت نمغامبا وان زنا وان سرق نبي نوالي بيرا يايندا نوالي بيرا يابا قال وان زنا وان سرق على رغم انف ابي ذر نوالي بيرا يايندا نوالي بيرا يابا على رغم انف ابي ذر شغامبا على رغم انف ابي ذر شجم احاديث قرومغان نبي اسبا رغيما انف مريئ انيندو يوم انت بقد بفبون لانغير والي كوكورو ني اكيغامبو رغيما اكيتغيزا مونتو نيندو يكوبيرانغيس اغينزي كتاكا من الرغام وهو التراب التكا قتي يعني لا سيقا انفه بتراب echi enyindo yekoze echi egenzeeko ettaka ekitegeeza mucho baba tegeeza muntu kumukakkanya na kumutyowola na kumufuula wa wansi kubanga omuntu ayagala enyindo yebere waggulu ngera teriko kintu kyonna
kati bwe bamukkakkanya n'ennyindo n'etuuka okubanga egenze ku ttaka kiba kitegeezezza omuntu oyo bamukkakkanyizza n'afuuka wa wansi. Wanima okulaba n'ekigambo Sheikh kye yayogera. Taib alimuhimu ragima anf kati bwono kiba kitegeeza ki ala ragami anfi abidharri kiba kitegeeza nti abidharri ne wabeera nga takyagala. Kyobala waliwo washarahu omulaga nti wa inkarihahu abudharri abudharri ne wabalaba nga akitamu awulira kuga ne bwoba owulira ofa nga olaba kikuyisa bubi nnyo ofuukidde ddala wa wansi era asigala omuntu oyo ajja kukola ki ajja kuyingira ejjana Allah tabaraka wataala ajja kugimuwa. Nadde nkootinze ekigambo ekyo min arrigam n'ekirabika kyagenze dda n'amasaaira amalala ragima min arrigam wahuwa turab amakulu wa insaraka ala ragami anfi abidharri ne bwalibeera yabba ne bwalibeera kyeyakoze tekijja mu magezi go gwa abidharri ne bwekibeera kikuyisa bubi ne bwekibeera kikunyigiriza ne bwekibeera okitamwa nalabye nga gundi audahu alkalam kigambo kirikiya wa inkarihahu abudharri ne bwabeera kitamwa ngaoya tokyagala naye nga bwagamba ragima anfu abudharri awo ate abamusabidde amakulu bamukkakkanya abeere wa wansi n'ennyindo ye ebeere nga eri mu ttaka egenzeeko ettaka wansi. Kati alimuhimu nabbi saa salama yamugamba omuntu alina shahada agenda kuyingira ejjana ne bw'alibeera alinayo amazambi amalala. Eno hadisi tetekamu kasunda basi bantu kubba na kwenda wabula hadisi ekikulu ekirimu erimu nti man haqqaqa tawhid oba man qawiya tawhiduhu dakhala aljanna wa in sabaka madha la anna man qawiya tawhiduhu dakhala aljanna wa in sabaka annahu dakhala fi an-nar ne walibera nti asose kuyingira ku muliro. Eno hadisi tetegeeza nti gana amazambi tebagenda mubonereza nago la bala yadullu hadha alhadisi awwala nti anna man qawiya tawhiduhu dakhala aljanna yawma min alayyam omuntu yenna alina tawhidu nga muzito ajja kuyingira ejjana yawma min alayyam wa in sabaka qawnuhu dakhala fi an-nar ne bwekibeera kimukakaseeko okusooka okuyitako wa muliro kugana amazambi. Kati wano nabbi agamba wa inzara wa insaraka kitegeeza ki kitegeeza ebintu bibiri ekisooka nti tawhidi we bwalibeera w'amaanyi ne bwelibeera bino okwenda n'okubba bisoose muyingizaako muliro lakin sayadkhulu aljanna yawma min addahar agenda kuyingirako ejjana ne bwekiriba ki agenda kuvaayo yani laisa bimukhallad fi naari jahannama kyekisooka. Ekyokubiri wa inzara wa insaraka fahuwa tahta almashia tawhidi we gyakoma okubanga muzito omuntu oyo najja n'obwenzi n'obubbi fahuwa tahta almashia ali wansi wa kusalawo kwa Allah inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu Allah bwaliba yagadde agenda musonyirawo liawali wihila ayingire we jana naga amazambi olwaki olwa tawhidi we omuzito agenda kuyingira jana okiraba bwaliba tayagadde ekyo kyakumusonyirawo agenda musoosaako mu muliro lakin laisa bimukhalladin fi naari jahannam mu muliro tagenda kubeerayo ki lubeerera wasababu fi dhalika kuba nti tawhidi we muzito ate tawhidi yakoma okuba omuzito awewula amazambi. Kati so wano nabbi yakakasa nti omuntu yenna akola ki yakola alina tawhidi nga muzito agenda kuyingira ejjana ne bw'aliba alina amazambi. Ekyo nno hadisi enywezaawo nti abantu bagenda tuuka ewa Allah ngaama'ahu min alhasanaati wassayi'aati baina ebirungi n'ebibi khilaafa lima yaquluhu alkhawariji au lima taquluhu alkhawariji okwawukana bakhawariji bwe kibagamba nti omuntu bw'akola amazambi khalaasi emirimu emirungi talina aba agenze aba azikiridde alladhina yukaffiruuna bilkabaair abakafuwaza abantu ne amazambi amanene wa khilafa lilmu'tazila n'okwawukana kuli bamu'tazila bakhawariji bwe okolera ezambi bwe weti khalaasi owedde okiraba
Bakawariji bantu bachamu nyo bazito bazibu nyo atebo basiganyo kweteroliza kubyabufuzi. Bakawariji bo buli munabita abako kaposho ni katu wala kusharia ima nakakola muguluwu obana akafisi za dala. Kati bakawariji bo basika kutwala ko kapati kano akebyobufuzi. Era oyogera ku masala g'ebyobufuzi awo. Betegereza nnyo nnyo kicho oyogera. Bakulya ngo yogedde akagambo nga abaga uyu mukafu to abagamba mukafu aweddemi. Mukafu owulidde. Mukafu piwa. Kasogera akatu kubyo obufuzi. Hey bebi byabwe ngira banna bya obufuzi. Saifu. Batambulya ku kitala. Oyogedde katino oyina kyo yogamba ngo gamba kumukulembeze mukafu atebwe balaba bidala nnyo abakufulumya. Abagambo yo to abagamba da bonna bakafu betusoma kenzikiriza Uganda bonna bakafu noyo mukafu waliwo ne yagambe bwato kunzike nyini to abagamba da musoma kenzikiriza bonna bakafu oyo labye oyo ne mukafu ne mukiseba bigabo ba mukafu to abagamba da mutaye mukafu awedde emirimu laba muli buli sente za mwe ne muve ku byeddini oyo mukafu awedde emirimu ata bakawariji yonkola yawe manhaji yawe bo batambula nyo ku byobufuzi awo nyonyonyo ne bali kama saira malala mazito barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.